Abantu kumyalo okuli golofa kandege nesingira mu gombola eddolwe ekisangibwa mu district ya Namayingo bebasulanga bakuna denga lumonde mchikata olobu bibwa ingini za mato n'obutimba bweyambisibwa mu kuvuba bano bagamba bafiride obutimbe bw'ensimbi wamu n'okusanyalaza ebyenfuna byabwe. Joseph Lukwago agamba nti obubbi buno bwatukana okumujja ku mulimu gw'okuvuba era n'adda mu kulima amatooke n'emmwanyi mwajja ekyokulya nga kati ali mu kutya nti ababbi bandisala ne batandika n'okubba emmere ye. Batambulanga balinnya baddabuzi ki mabega ababbi abali mu mazzi ba mmundu. Ababbi abali mu mazzi abatukonya abavubi ba mmundu tubamanyi nabo. Abavubi bano bagamba nti babbi wa yingi ne ziri wakati wa 6-10 buli mwezi kyokka nga zino zikulabuwana na wa ssente. Abo obutimba babibwa na lino neyingini zamo zabibwa. Gavumenti etuyambe abatuuze basingira tuli bubi nnyo gavumenti etwerabidde abasajja batubba ab'e Kenya yingini gyaffe zeziri bakanzi ba yingini 10. Wabula bagamba nti ekyennaku abazibba bamanyi ne gye ziri bamanyiiyo naye bwe bagamba ku poliisi y'omukitundu tebayamba. Fwe tumanyi we ziri naye tetulina maanyi kagenda kukola ki okuzikwata. Obubbi bwa yingini obutimba naye tetulina ngeri gye tuyambiddwamu. Poliisi yaffe eriwo tuyamba kubeera wano mu nkambi naye ku mazzi tesobola. Tusaba gavumenti etuyambe wadde tuweereza militale afadhali tuweereze ku ki militale. Akulia polisi ya Singida Tinganyo Edward ategezeza nga ebakimanyi nti abavubi babbibwa wabula n'alaga okusomozebwa ku balimu nti bo nga polisi tebalina basirikale bamala abasobola okukwata ababbi abatulugunya abatuuze. Wano w'asinzidde naye n'akubira omuduumizi wa polisi mu ggwanga Omulanga Jenokale Kayihura okukwatagana ne polisi y'ensi yonna wamu ne Kenya bakole ebikweketo ku nnyanja eno ababbi abatigomya abavubi ko basibuka. Balowooza nti tulemeddwa naye tufuna abakulemeddwa singa tuba tufunye enkwatagana ne polisi ye Kenya nalibadde bakirungi nfuna operation nfuna injini zonna eziri Kenya eziri mu mazzi nitukola operations kati buli omu najja na documenti. David Sekayombia yakusakidde gulye lino ku Lwankede TV.